Agala nkubuze, wabanga sister wo ayawukanye n'oyo omusajja. Osobola okubanga omwagala, era oyo omusajja waba kugambye okubanga akuwasa. Osobola okubanga omufumbirwa oba munnange. Tosobola kubanga omufumbirwa. N'ekibuuzo kyange ekyokubiri, omusajja asobola okukuwasa nga akusigudde wa musajja munne oba munnange abeera tasobola kukola ki, aba tasobola kukuwasa. Njagala ompe ensonga zo, lwaki omusajja oyo aba tasobola kubanga akuwasa oba asobola okubanga akuwasa. Njagala ozinteerawo mu comment section, ate nga nange munnange ngenda kubanga nkuwa ensonga zange, lwaki omusajja oyo okukuwasa kwe kubeera kuzibu, ate era ne waba akuwasizza abeera tagenda kubanga akwesiga. Welcome to Trending TV Series Yugi. Webale kulaba, webale subscribing. And if you haven't subscribed, mukwano olinda subscribing, teka kakati. Anti buli wenteekayo video, gwa omukwabo abasooka okufuna notification. Bakayise customer care, era nga kasangibwa ku Trust Films. Wano tubeera ku reviews and reactions, era nga full episode ogisanga ku mukutu gwa Trust Films. Era nga abantu bange abampagira ngenda kubanga mbakoonakoonako awo mu maaso. Naye nga nkubuuzizza ekibuuzo, w'okizuula nti muganda wo oba kazini sister wo anobye, ekyo kiba kisobola okukuwa go ahead okubanga ofumbirwa bbaawe oba ng'opepeya ne bbaawe? Njagala ompe endowooza yo mu comment section. Kati nga bw'olaba Suzi, essaawa eno w'atandise okubanga apepeya ne mulangira kumpi kyere, nga Renson nga takyeraliikirira, Angela obufumbo yakoze ki, yabuvuddemu, naye nga ekyo kiba kikukakatako okubanga ng'oyagala bba wa kazini sister wo. Njagala nkubuulire, twalabye bulungi nti maama wa Suzi, muganda wa mama wa Angela, abantu abo baba ba luganda, tosobola kudda ku muganda we, ku bbaawe banange n'omwagala, ne wankubadde nti baayawukana, naye tosobola kubanga oyagala omuntu oyo. Suzi byonna yandibadde abikola, naye ate yandibadde yeerabira mulangira, n'amwesonyiwa kubanga oli abeera bba wa muganda we. Ne wankubadde Angela yagenze, naye ate munnange ekintu ekyo nga kigudde Angela mu matu, ayinza okubanga takyagala. Nono Suzi ye kennyini n'akiwulira buwulizi nti Angela ayagala Timo, naye tasobola kubanga akyagala. Olaba yakimanya bumanya nti Sharon yeetega bbaawe Timo, ye n'awulira ng'obusungu bumuta, naye ate olwo Angela ng'akitegedde. Njagala nkubuulire nti Angela n'akitegeera, Suzi ono asobola n'okubanga amutta. Ekyo njagala nkikubuulire, Angela ku mutima gw'alina, ate era nga ne w'obeera nga yeggwe wenna, n'okimanya nti ono bba wange beeyagala ate ne sisita wange, tosobola kubanga okiwulira bulungi. Era oyinza n'okugamba kirabika ono omuwala ye yandeetera n'amaka gange okubanga gakola ki, nga gwonooneka newankubadde nga zaali mpisa zo. So mu basajja bonna, at least oyo omusajja obeera munnange omwesi sonyi wanoofunayo abalala, woba oba oyagala kuba munnange n'abakyala ng'okyajjalaata, oba webatyemba nkiyita anti abasajja bakiyita kusajjalaata, ate ku mukazi simanyi awo webabeera bakola ki bakiyita. But in all men, gwe n'osalawo okubanga opepeya ne mulangira, ate era nga njagala nkubuulire nti ne mulangira tasobola kubanga awasa Suzi. Ekyo kyo njagala mbeere nga nkibagamba. Naye nga Diana Namuleme ogamba otya, Saudi Nacha Scovia ogamba otya, Ampihaire Agatha ogamba otya, mukwano mwana muwala Suzi e Saudi, Abe e Kenya, Joan ye Kata, Evelyn Gloria e Saudi, Babiri e Gloria e Saudi, kwotadde mwana muwala Desi Jenny, Lovins e Saudi, Ruth Becky e Dubai, Salinge Jaria, Mama Rahma e Jordan, Zlaika from Iraq ogamba otya, Pretty Warigani e Luwero, Sara Mrs. Hadija mugamba mutaba mikwano, Nabagala ogamba otya, kwotadde ne Geoffrey from Isingilo, Nampija Aisha ne Catherine mugamba mutya, Shifa ne Namuli Rose e Watuba Mawokota mugamba mutya, kansubira nti muli bulungi. Halima e Saudi nawe sikwerabidde. Eyo nga tuvuddeyo, nakubuuzizza ekibuuzo, omusajja nga akujje wa musajja oba omusajja oyo n'akwagala ng'akimanyi nti oli mukyala mufumbo, omusajja oyo asobola okuba ng'akuwasa era asobola okukuteeka mu maka ge oba nedda? Njagala nkubuulire nti omusajja aba akukwanye n'akimanya nti obadde muka musajja,
Maidia ne waba agamye nti kakuteke wakata sobola kubanga akwesiga. Echo teba chikulimba era abera omubwera likirivu gagama nti sawa yonna nange bagenda kuba bamuntu walako. Wembanga nasobola okubanga mupoleleza ne mugamba ebigambo byenna mugamba. Ngali wa musajja nakiriza kitegeeza nti ne wemba mutadde mu maka gange omusajja omulala asobola okujja n'amugamba ebigambo abalina ne ku ssente nze nange n'abeera ng'akola ki ngandeka sonno omukyala gwali eyo ng'oyendera mu bufumbo nga waliwo eyo akusigula ng'akugamba nti ekyo kitimo naye kiba kikugobye oba oyo Gerard ne waba akugobye oyo Yisima ne waba akugobye nze wendi ngenda kukubeererawo nja kubanga nkuwasa mukwano omusajja oyo aba akulimba kubanga teri musajja ayinza kwagala mukyala we kubanga ayenda ekyo teba kikulimba kati naye aba akimanyi nti obviously woba obadde oyendera mu makaage naye wanaaba akutadde mu makaage ogenda kubanga oyenderamu oba kitegeera at least kakubuuza oba olimbe bulimbi nti ogambe nti siri mufumbo ogambe nti oba bazadde bange bali strict naye maidi omusajja oyo tasobola kubanga akuwasa ate nga jjukira n'omwami wo ow'ewaka wakizuula nti munnange oyina omusajja gw'olaba omulala era obufumbo buba bugenda kubanga bukoma ogenda kujja ogamba ono omusiguzi omugambe nti obufumbo bwange buweddewo wansuubiza ensi n'eggulu wangamba okubanga ompasa nga tompasa maidi dia aba agenda kukugamba ekintu kimu wembanga nakukwanira ewabbaawo nokkiriza osuubidde wenaaba nkuleese ewange omusajja omulala n'abeera ng'akukwana onoobeera tokkiriza era ojja kubanga okkiriza olaba nakunze wamala n'okkiriza naye ate olwo ku balala bangi bakyajja ssente watya ne zituuka ne zinzigwako owessente najja kitegeeza nti aba agenda kubanga akupasula aba agenda kubanga ng'akuntwalako omulala ayinza okugamba eyo nti nga bangi nga be tulabye be tuwasizza newankubadde babeera babawasizza naye omusajja oyo tasobola kuwangaala na mukazi ne waba awangadde naye era abeeramu ne kali akakunku nanga agamba simanya we ngenda okukola kino ekikazi kigenda ne kimiti ng'abasajja abalala oba kitegeera omutima gwe tegumubeera wantu wamu tabeera contented ng'omukyala gwakwanye nga taliiko muntu yenna abeera abuukabuuka ngali eyo ku mulimu ng'agamba ha olabe kino ekikazi nakikwana nga kiri ew'omusajja nekikkiriza naye ate olwo ewange especially nga babadde tebakutuntuza waliwo omukyala nga ye bbaawo abadde amubonyaabonya oyo ye munnange baba nga bamunaazizzaako enfuufu omusajja akimanya n'agamba nti munnange omukazi ono ayinza okuba ekyamukoza kino yali mbeera ng'anoonya waaba avudde mu buno obufumbo ate agende mu buli obulala naye nga w'olaba suza embeera gy'abaddemu nga tebamubonyaabonya nga tebamutulugunya mukwano omusajja oyo tasobola kubanga akwesiga ekyo teba kikulimba era bangi mujja kukomplaininga mu gavumenti asobola maidi aba tasobola kubanga aba akimanyi w'obikoledde ewalala ate naawe ogenda kubanga obikola naye nga tulabye n'omukulu Timo naye azze ng'akola ki ng'awondera Suzi what next bannange ozi bagamba omubbi tayagala kumubba naye otunuulira Timo ng'alookalooka ne weebuuza n'ogamba oba ono kiki kyayagala kubanga obwenzi bwe bumuunyako naye ate ku bbuba ly'alina ku mukyala we oyinza okugamba ye talinaayo muntu mulala naye nga mama Rahma nkutumiddeko salinge kw'otadde Sarasara Mrs. Khadija Gloria babirye Gloria e Saudi nawe sikwerabidde Joani ogamba otya kw'otadde Monica Nankabira Desi Jenny Lovins ne Ruth Mbagala nyo bantu bange omukama abankuumire